amakaga ange bagarumbye abali muleya ne mu uniform babuse bisenge ne bayingira n'enzigi ne bazimenya bamenya enzigi satu bamenya gate ne bamenya olujjo lw'emanju oluyingira ne bamenya olwa wakati ne bamenya ekisenge kyange ne bayingira ne bajjayo mato abantu bano beewunyisa ne ka perfume nako bakabba ate nze siwayira kubanga bwe nkuwayira ku lunaku lw'enkomero tugenda kuba tugenda kusimbagana nawe amaaso siwayira iPads naye n'ogibba ebyo nkakasa babibba ne batambula ne bagenda bwe bamala okugenda ne badda ku bavubuka ne babakubba bubi nze n'obujulizi mbulina nga bamenya nina obujulizi nga bakuba abantu nga babakulula nina obujulizi nga balinnya ebisenge ebyo mbirina naye ate olwaleero ekyewunyisa nempulira nga omwogezi owa poliisi nga agamba nti twakwatirayo abantu asatu n'okusoba naye lwaki gwe olimba ensi eno nti nze wali nyinawo abavubuka mu ngeri emenya amateeka era mbasomesa butujju omwami ona nga nkugamba nti eri bagiyita tura rehabilitation center registered rehabilitation kitegeeza okuŋŋaanya abantu aboonoonese n'obadde abululwa ne baddayo gwe mulimu gwange gwe nkola okumala emyaka abiri saabiri ŋŋamba abiri wano entandikwa ya wano naye okumala emyaka ana byona okusonsonkereza kututyoboola kutukkakkanya naye mazima tituyinza kukkiriza boge mazima ekyokusomesa Qur'an mbalayirira tubeera nabo fe abawalimu abantu abo tubeerawo n'omuzikiti n'abantu abo tebatubulako wetubeera we babeera era tiniyagenda bba tujjako nibweoyagala otya tujja kubeerawo tubasomese Qur'an tubagyemu n'empisa embi fenna tutekubeera mu nsi